tubaniriza mu kitombera kya Bizonto ekyomusekera nyuma abafuna abalamu namwe abakyatambula naye nga mwafa mwebale okuwulira omulanga gwaffe ne mujja ne tutafaananga Tata Sam ne King Michael kale kamba kwase Saabazonto ansingako obusiru bwe mbamwe temuli basiru Bizonto Saabazonto mwanirize ku bagenyi bano tubebaza mwena bawagizi baffe mwebale kukera kujja mu bya kisiru mwebale nakunyana bulungi yoweri abafuze bulungi nnyo wewa tubebaza okujja mu bintu bye mutategeera ne musasula ne sente zammwe nnyingi bwe zityo kale Bizonto Saabazonto omwami yagambye atya mukyala we nkutwala mu musekera nyuma abaana abasigadde eka bw'obabuuza abazadde gye baalaze baddamu batya taata ne maama bagenze mu musekera nyuma naye ng'abaana b'okibuuza tebamanyi kye kitegeeza bw'obalemerako bakunnyonnyola ekikitegeeza nti ndowooza era kusekera nyuma ne tuddamu nti tumbaafu kale kakusekere nyuma naye era mwongere okubaaniriza n'okubeebaza mu kitambiro eky'olunaku olwaleero obudde buzibye enjuba egenze bantu bali waabwe bawumuddeko ffe tukyali bweru twesiriwaza kubanga obusiru bwaffe kwetulya mwambadde bulungi era munyumye kyokka mulabe ffe bye mutwambaza twafuuka Bizonto tukikiriza naye ate era nammwe muli Bizonto singa temubadde mwandibaddeka ebyo tubiveeko katubebaze timwebala okujja Bazonto ngaffe gwe tunyiziza nnyo atusonyiwe tuba tetusaka tuli Bizonto kale mwekubire komubugalo Bizonto update ne Volongoto mu musekera nyuma bino bye bibaddewo mu nsi ya jjajja emyezi egiyise Emanuela yava Nigeria ku myaka 11 n'ajjuza Freedom City King Michael ku myaka 40 n'afuna abantu 6 bokka tumbaafu mu mwezi oguwedde Wininwaji yakuba omuwala oluyi enkeera n'akulukunya amanyuma gaakula ne gawola ku kaana akasiniya ey'okusatu tumbaafu emboona ya Kenzo Rema Namakula ekinyonyi kisebunya kyagibojjogola era tekyakomaawo nakati kikyabojjogola nga bwekiwuuta omukyuzi tumbaafu ebyo bye bibaddewo mu kiseera ekiyise Volongoto update kikomya kale jangu jangu eno kwere mu mwagalwa waffe jangu jangu eno jangu kenza kulinda jangu jangu eno kwere mu mwagalwa waffe jangu jangu eno jangu kenza kulinda mama malu waffe wamasa malungi n'obunnyo bulungi Rema jangu kenza kulinda jangu ose ku mwana tomuzaala bwomu kenza lyena kaba Rema jangu kenza kulinda tobanga bugingo Yesu azaswaza nadduka maka Rema jangu
ngenza kulinda. Kale weewaawo wakati mu kitambiro ekya Bizonto nga n'ebiwuliriza byandibanga Bizonto kubanga birds of the same feather fly together. Weewaawo. Fenna tuddemu nti tumbaavu eyawamu. Tumbaavu. Bizonto bannange mmwe mulese omuwawaabirwa. Kyekyo ddala ffe tuzze n'abawawaabirwa naye nga bangi banjawulo buli omu n'omusango gwe. Bakomererwe. Sookera ddala n'omuvubuka Fresh Kid okweyita omwana w'emyaka 7 kyokka ng'afaanana 36. Bakomererwe. Nenzizaako Fresh Daddy okujja mu music nga mu kifo ky'okuyimba aboloboota buboloboosi. Bakomererwe. Nenzizaako Fresh Jjajja omukazi omukulu alina abaana n'abazzukulu ne basezaala n'abaki okwekola ebitajja mu bantu. Bakomererwe. Siyinza kuleka Musumba Bujingo okuleka Jjala n'okuva mu maka ge kyokka n'alagira maama w'eggwanga lino tupamba obupamba. Bakomererwe. Pangateko omugole we Nantaba olw'okulogaloga Omusumba n'amuleka mu kasala kkubo. Bakomererwe. Siyinza kulekayo bantu bonna abazze wano mu Musekerannyuma nti mwakula mutya abakwata ssente ne muzisa mu bintu ebitategerekeka. Bakomererwe. Katuzeeko Bajjo n'Abitekisi olw'okubuzaabuza ne banoonya bali ssente nga babazaawo nga beefuula abalumirirwa abantu. Bakomererwe. Nzizaako Fulufiga okuvumanga abantu nga bw'abawemula ng'alabaza nti kyekimufudde serebu. Bakomererwe. Nammwe abatudde muno nga muzere bakaaba nammwe sisobola kubeerabira. Bakomererwe. N'abakazi abatudde kuno nga abasajja bemwina mumanyi nti bafumbo siyinza kubalekayo mabega. Bakomererwe. Weewaawo by'okwakomerera sisobola kubimalayo. Okay, tugenda kubawa akayimba akakambwe nga Bizonto, akayimba akataliimu kusaasira dda abayinja, tugambe nti bizzeemu nga batwegatta nga batugamba nti tubasabira mwena abasewaano muddeyo eka bulungi betukomyawo buli gwe tunyiziza atusonyiwe mukimanyi nti noffe tuli Bizonto kati mweraba nno mwena mwebale nnyo okutwagala muti n'olulala mukolanga mutyo. Zenoonya musajja atalina mukyala ngeeyuna bambi sirina ttabu ndi wano sinagamba esekubye nenfuneerakoze nze nnoonya musajja atalina bambi sirina ttabu nange sinagamba ekubyewa maama nze kubyewa n'ensimbi tezekutiisa tujja kukola mpola mpola. Kiri wano buli kigambo kyogera ennaku zino kiriko oluyimba atogambye kiri wano kiri wano omukano gwo guli wano otandika ekyo natumaja kaikana tubasenkidde balabako bakwana baffe bacamera persons abo bakwana baffe gwa lwaki baliwo bakukwanako bakwana baffe jesi okuwulira obuwulizi nti ne kacapizo kwali ne bajja kati muyanyiridde ekyo ate tutya era dde basebo ne banyabo nkulika amakulu olanze bwe mbyewonyeza tunoonya basajja era gwe munange yawagamira waggulu bwotyo bw'olifa enfe ate nno munaye mukunona gwatamanyi yekasa okakasa okunona ng'osaala omunona n'omujja wansi n'omujja wakulu eswala zate amavivi gannuma tubulanganye Rebecca ku radio muba ku TV mu butuufu netukolera wamwe ate omuntu yanditubadde omulimu oli yamuleka ge mazima kyekituufu kiki kino tugudde ku ki nalo kakano kati kumwenna abakazi bali yaliwa kumwenna namukulukuse muwogose nanga kyakiriwo fulufirala ki esa yakusuba tewekanga tereera ensi oli muyo naye mutya oba tuli kuki ntuule
kati mumbadde ki ojja tugwa ku maaso bwe ntula okola otya tuula tobotoka nno omukyala akyasinza okuba mu No Man's Land maama tuulaka ali ku No Man's Land kale baka tugambe kirumira mpigi nantume omanyi bwe mwakulukuta mulowooza ensi mwagitwala emyaka alimu ekisesi bwe tuba twakulukuta ye ayiringita bweyiringisa Rebecca okimanyi twazalira kumu oba omusajja yatula epinga ali omu bakolaki nakkiriza nasalawo naye ensalawo tubulanganye ngamba Dobby munange ani Dobby yaliwa olito namugoleranga engoye nga tukyali mu dayamani eyedde ono yagoleranga engoye naye kyetegeeza mukyo nti omuntu gwe twasomanga naye gamba naye muyina emyaka muyina amagumba gammwe n'empologoma tegalya muwatuukirira onatulina simanyi muyina lwebatukuba kafaananyi nga ffenna tuli mbuto ffenna ne bagamba bakacapizo alhamdulillah owangale taata tuli bana wangala bukazi obusajja bwekyawa mangu oba wangale wawawonaki namutima tosabbalala namba sikati kikyo togenda kwerabira nsooke n'olinaawe na full figure katusooke noni kale nze kyesigenda kwerabira ye mwana indako kikyekuluma abadde ki nzijayo simu jasi esimu okyagiteeka mu mabeere ojja kulwala kansa nesimu tayinza kulwaza kansa egwaza wabula mwabagawa ne babanuuna amabeere omuntu ng'anuunya ebbeere ng'asusa emyaka 7 yalwaza kansa obadde oyagala banuuna ebikondo obadde oyagala banuuna ebikondo bagamba esimu leeta mukwano agenda wejasi mulageko sikati bwomulaba ogamba wa 37 wamma enkulu tenywa kuba bwolaba ey'omuto n'ey'omukulu engalabi eŋŋamba nti ey'omukulu yesinga era olweyo olukadde lwe lukola ki lwebeera obusoera kyesiri erabira olunaku lwe nazaala balyoke batukuba emawulire bakacapizo bazali bojja nammwe bakacapizo munaye munve ku munnange olubuto ani abadde akwegomba gwe ani abadde akwegomba ani eyegomba kacapizo ani abadde akwegomba ani yegomba bacakacapizo lwaki taito batekako bakacapizo uyo